Wachi likanda vile wano. I'm going to go to the house. Temuera bira, guno muzanyo muzanyo. Kale mwetege.
Tebenka nalwachi towulira. Ogenda kundetera obuzibu mwana gwe. Nanango nzise. Kati ono nyeyo ki. Era mube bakozi nnyo. Mwagale nnyo obuwangwa bwammwe. Mubukolerere mubutwale ku ddala eriddako. Kuba teri agenda kujja abo baagalire. Kyova olaba nti tugamba emirembe gye ng'abatambala bali mirembe. Mukole nnyo mubere mirembe. Abambo wate muzibu. Owekitiibwa kisiza omukono. Maze banga dene buchanga kitanga afanga situziwa ku ntebe. Njagala kumanya kiki ekisibya amatikira gange. Owekitiibwa. Tugobera bulombolombo na nnono. Eddagala olina okunaaba literekebwa ennaku 14. N'olyoka olinaaba tulinze zikuweeyo. Nedda ssebo. Nze mujja kulinaaza nga ndi ku ntebe. Kuba nze mulangira. Waliyo omulala? Kati bwe mbanga nze mulangira. Oina kula chembu gani? Usi nzo wechi. Chino guwa chimanyu weka. Abalangira bali babiri. OHT. Oo kubiri yani. Nonyo mchara kubaita na kanu haji. Nakazulao omvuka yetebenkana eranga bali mukwanu nenna biryo ugambi eki owechi tiwa gusinze nenga genku gamba gemasi owechi tiwa zinga matuweru mya mutwe kwawe isango mwala achikola tamanyi nti omwaga. Tujja kunoonyereza.
Kyogedde kituufu. Enkya njagala kusinkana muwala oyo. Toddamu kugenda kula kyankugaanye. Mubutuufu mmaze ebbanga ddene nga nkuumye ekyama ekyo. Naye kati sikyasobola. Omwana ngenda kumubuulira amazima. Oyagala kuleeta buzibu. Ogambira omwana oyo nti Ssaabatambala si yamuzaala nzaamuzaala, omanye ekiba kiddako. Katugenda kukola tutya? Leero nze nswadde, kubanga saasobola kuzaala mulangira. Tubaako na ky'onyuga. Buli kimu kireke nga bwe kiri. Ffe tufube ekimu ku lwana kulaba nti omwana tawasa mwannyina. Naye ogambira omwana oyo nti si mulangira. Nyo. Sina chinja galo manyo.